bassebo ne bannyabo tuyita mu bintu ng'ate bantu banaffe bebabituyisaamu. Bw'oba tobiyitamu lwa musajjawo obiyitamu lwa mukyalawo. Bw'oba tobiyitamu lwa mukyalawo oba musajjawo obiyitamu lwa baana bo. Bw'oba tobiyitamu lwa baana bo obiyitamu lwa bannyoko oba baganda bo. Osobola okuba nga tobiyitamu lwa bannyoko oba baganda bo ng'obiyitamu lwa bazadde bo. Sitaani talina gw'atakozesa. Era Bayibuli egamba nti omulabe w'omuntu anaabanga wa mu nju. Batono nnyo abalina okubonaabona ng'abababonyaabonya tebalina connection mu nnyumba zaabwe. Nkiddemu. Very few people that are suffering, when those who are causing suffering and affliction in their lives have no connection in the household. Wabeerayo omuntu mu nnyumba gwe bakolagana naye ensi eryoka ekuleme. Oba okiwulidde kye ŋŋamba? So abantu abaffe kye batukoze tekigambika. Era tolina mutwe mugumu gugaana kugwa ddalu. Naye kibadde kisa. Zikubire Katonda. Tolina mutwe mugumu gukugaana kugwa ddalu. Naye kibadde kisa. Abalala betuyambyeko. N'omuyambako n'ayagala akusiimuulewo. N'ayagala oviirewo ddala. Omanyi okuleeta omuntu bino bye twogera mbu muleera. N'oleeta omuntu nga gw'olina gy'omugye talina ky'amanyi. N'ayiga bizinensi yo. N'alikuluutinga bakasitoma abo mpola nga tomanyi. N'abamu tebalina nsonyi n'ava mu mulyango gwakukoleramu n'adda mu mulyango oguddako. Nga bizinensi agijje mu mulyango gwo n'adda kuguddako. Kati mwenkana mwena muli bapangisa abalandiroodi gw'ekizimbe kikyo. N'atakoma ku kutwala bakasitoma. Olina n'ezirooni naye tokyatunda. N'atakoma ku kutwala bakasitoma naye n'ayongerako n'okuloga. N'akutambuliza ku bunkenke. Naye nga buli wojjukira bw'oti isereke gw'olina ensobi kubanga guwa muleeta. Wanji? Nga buli wojjukira bw'oti okubonaabonaako olemeddwa okusasula looni, emirimu gikendeera buli lunaku, bakasitoma bonna baabatwala, abantu bakulabanga gwasingayo obubi mu nsi. Naye nga bw'onyeenya omutwe bw'otogamba bati I made a mistake. I made a mistake. Sandi muyambyeko nze nnyina ensobi. Wandibadde wagwa eddalu. Era tokwatanga biti, miggo, amafumu, masasi kukuba mulalu. Naawe wandibadde oligwa. Naye yeebala tusitulire emigugu. Okubira engalo ez'amaanyi Yesu. Mukubira engalo Mukama waffe atusitulire emigugu. Wandizikubye okujjako nga gwe tobadde na migugu. Zikubire Mukama waffe atusitulire emigugu gyaffe. Ya ffenna tuli bakandidate bakugwa ddalu naye ekisa.